Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Omukazi endabikira n'ebigambo bye yayogera yali alaga nti gwamwesibako. Kiki otegeeza? Ebigambo byonna bye yali ayogera nga biraga nti omwesibako ng'alina gwanoonya mulala just nti gwe yali akuyise omutwa. In fact wali olayika omutwalayo butwazi. Nze Victor. Labayo. Naawe put respect on my name. Nze Victor nesibe ku muntu, nesibe ku mirembe. Kanaawe gwe kati olaba oyo omuwala, nze mbaddewo ebiseera byonna omuwala oyo bambi tali bulungi, so kati nze wenajjirawo nga hero ne mugamba atofaayo buli ekiganye kiteeke ku nze era ndi wano. Okitegera kati awo kakubuuza awo waliwo twakusangira golooza twali tuvaawo. Mwali munoonya oyo gwayagala okulaba? Ani? Simanyi. Abakazi tobamanyi? Omukazi alabika kale bwe batuuka bw'abanga ojjukira obudde bwali bwa misana. Kale abantu bali mu kukola, abantu bali mu liwa, ffe tuli mu mukwano. Omuntu aswala. Okitegera kati oteekawo ekyo ekibeera kyonna ate mukazi wa kitiibwa. Kale Victor yaswala buswazi towakana. Victor tonfuula ate mudongo nnyo. Sebo ntegeera. Edwenge bwe tubitadde bubbali kuba naawe okimanyi olimba. Okimanyi description omwalo oyo gye yampa. Wenasika mbwe ndi ekifaananyi. Omwala aleka yali ategeeza jjemba. Ebyaddala kirabika twanoonya naye nze simanyi, nze ebyaddala simanyi kuba kati olaba tosobola kulowooleza muntu. Kati gwe wali ogenda munoonyeza ani? Just nali ntambula mu butambuzi nga njagala kutegula muntu wange. Gwe wagaeze nali ndi mu kunoonya byanoonya. Nze in fact nakifumiitirizaamu awo ennaku ezaawe alabika gwanoonya, alabika si gwanoonya. Kati ekyo kye kiri awo. Kati tumumulaga ddiye. Okumulaga ki? Namusuubiza omuyamba omumulaga oba gwanoonya bagende mu maaso ne bye banoonya. Ekirungi kati gwe yamusuubiza omulaga byanoonya. Nze ekkubo lyange lya mukwano. Mwana oyo. Naye twateesa nti ngenda kulagana naawe tumutuuse ku gwayagala. Wali nange? Sebo. Jebale Sebo. Naawe gyebali. Nali nani? Sijjukira nze kusuubiza mirembe kumulagamu. Kubanga twali abo. Ne tumugamba nti ne Victor nga kwali bajja. Weebali nnyo. Ne mugamba nja kukubira Victor tumutwale. Semwanga just kirabika ebigambo kale ebiseera ebyobaddemu bizibuzibu olabika wayigo nnyo ku mwenge. Kuba kati tosobola kunsanga mu kkubo mbunoonya omuntu gwe simanyi. Awo omuntu olina na kifaananyi kye just omuntu amuli ku bwongo. Kati oyo olina kumuleka mu yanoonya n'anoonya gwanoonya.
Waffe tetumumanyi ebyadda. Tulo naffe tuteebereza buteebereza. Bw'otagenda kunnangira bizibu bye mbadde nabivaamu gy'ali eka. Naye mmwe baana mwe mulina obuzibu n'abakazi. Ebyaddala famire yammwe. Kuba kati muganda wo wuyo ali mu amaka ge naye gali awo. So yaddira ebijuujulu bibiri yabiteeka gwe ate ku luno omukazi sinze nabadde n'obuzibu omukazi yabadde n'obuzibu nange. Anti ekyo kye nkugambye nti mulina obuzibu n'abakyala. Ate oli abuyina nange sinze. Kati naawe ojja kutuuka ekiseera olowooza ono agenze oba omukyaye oleete omulala ate n'oli akomewo naawe oleete era oteekewo. Kati zaawo Victor wembiviiramu nozijja n'ogaana nga mpita awo. Damali mu butuufu leero neewunyisizza nnyo. Ate lwaki mugole waffe omu bw'ati? Anti mbawuliddeko awo n'Ecube nga mwogera ekyamazima nze bulijjo mmanyi nti oli gwa omu ali mu luko olwagala okunfulumya n'ennyumba. Era neewuunyiza ebigambo bye mpulidde ne ŋŋamba bulijjo nakufuna bubi bambi. Nga mmanyi oli mu lukwe engeri gye wamuleetamu wano ne ŋŋamba mikwano mibi. Olaba Lydia, just abantu mulwawo bulwi kuntegeera. Engeri gye nkolamu ebintu byange. Yensonga lwaki sometimes abantu bantabukira naye nga tebannaba kumanya kituufu. Naye oba n'omanya amazima. Nagamba amazima ojja gezuulira wekka saakigamba. Wakiŋŋamba era olowooza nkola ki? Ŋŋambye nimba. Ono Damali gwe mpulira nga nali mu engeri nawe gye wakikolamu ye. Ate oleese oli nze nga ndowooza munnange tonjagaliza oyagala oli engeri gyali kyaliwe ennyo. Munnange olaba nedda si ye ensonga just lwakuba nze ekisa nnina kingi era kintuusizza ku bizibu bingi. Naye nga nze eky'omwana oyo okubeera n'Ecube sikiwagadde n'omulundi n'omu. Naye nasembayo okweranyanya n'ebigambo bye nnamugamba olwakuba nti era tewampulira naye nga era tebyali birungi. Okitegeera. So kikyengezaako otegeeza nti ebiseera ebisinga ensonga nsobola ogikwata nga mwe mulowooza nti njikutte bubi naye nga mbeera nkitegeeza. Era nkukakasa. Ondaba kenzize wano. Oyo omulaba n'ennaku ebbiri ziyinza obutaggwako ezibulayo. Agenda gafuluma. Kubanga alina okungamba kyova olaba nali sijjawuwo njulira Genevieve biki omuwulidde ndowooza. Ndi wano nno ennaku ebbiri nzirabangyo emyaka 4. Ndaba teziggwayo. Naye ky'oba omanya mpulidde buli kimu kye mwogeddeko n'Ecube awo wabweru. Naye mpulira bulungi ne ŋŋamba era bambi Damali. Naye kasita ekirungi kya byonna nkutegedde. Kakati munnange kyo kituufu kiri nti Ecube agenda. Oba ayagala oba tayagala. Akulekera emirembe gyo. Onyumirwa obufumbo bwo. Ekyana ky'abandi ekita ekizungu ettala lya jjemba. Ecube nga naye mwangu. Nze nnyina nnemwa. Nange ninze zino ennaku ebbiri zendabanga emyaka. Tezigana kuggwayo. Kabeere gye nasobola kunstopinga. Mwema nsazeewo okukola kintu. Onsanyusizza leero nkuleteyo oba kaki. Kakufunira oba kakunywa. Kyokka bannange mugole. Ati baaba. Ani yali amanyi? Ani yali amanyi? Mukama wa buyinza naye nze mbagamba nga temunfuna bulungi temuntegeera. Abantu n'obagamba bannaye nze ndi ku nsonga ntuufu tebakutegeera. Naye mujja kwezza mwekka mu layini nze mbimanyi. Just mulwawo buli kutegeera naye nga mmaani mutegeera. Naye ngambye katuuka. Omulungi. Oyimiriddeko wano ogenda ka evening walk. Hola bannange. Victor. Oli otya? Ndi bulungi oti okyase. Nkulaba oli bulungi naye toli bulungi ne olugalo wagize wali Samsina.
Shubbe obutuufu neesunga olunaku olwo lwendijjako akataala bwe neesunga olunaku olwo lw'oliŋŋamba ekigambo Juliet kye yagamba Romeo. I'm all yours. Victor otandise ebintu byonna naye nkubulireko tojja kulya. Tojja kulya nze nkubuulidde. Shubbe naawe oyogera otya ekigambo ekinene bwe kityo ng'ebyo abantu bonna bakuwulira. Victor twateesa tutya? Ate twateesa tutya Shubbe? Gogamba pulaani nagivaako. Victor wali ozzeeko n'oŋŋamba nti Chubbe bukyanga nkugamba ebigambo byange wali ozzeeko n'oŋŋamba nti wano wetutuuse oba wano wetutuuse oba kale nkoze kino. Chubbe gwe kennyini twayogera olunaku olwa nze mbaddeeyo nninda omuntu bw'anaŋŋamba nti ebintu byawedde kati tandika mission. Nze nakulinda oteeketeeke enteekateeka zonna oŋŋambe nti Victor tandika. Nteekateeka ki nawe nagamba gwe kennyini gwe waŋŋamba mbuno nkikulekere okitegeera kati saawa zino ndi mu nteekateeka nagamba kyoyagala kikuseeza Victor. Ate kati nze tewaŋŋamba singa kyaggwa dda gwe yambuzaabuza naawe. Victor okimanyi nti sirina budde. Bwe obudde kati tewali. Kati kye tugenda okukola ekyo kyotaddamu kwogera kyekiri ekigambo kye wasoose okwogera nti sigenda kukola ki. Badde nkusaba ekyo toddamu kukyogera kati okuva ne leero ekyo kiwedde. Gwe kirinde bulinzi bweru. Victor nkuwa ennaku mmeka? Tompa nnaku gwe mpa essaawa 7. Okakasa Victor? Mpa essaawa 7. Oyo bulijjo simanyi nakumanya nze mbadde simanyi nti okyagala ku bwangu bw'otyo. Bannaaye omuntu gwe twateesa naye era nze nkubulire obadde togenda kuddamu kundabako wadde ndowooza kale newe wandindabye kuba sisobola kugana kundaba kuba ffenna tubeera ku kitundu kyekimu naye newe wandindabye wandiyise eri nga toddangamu okuŋŋamba mbu simanya oye Chubbe wange mission eno weekulima toddangamu okumbuuza. Tegenda kunnema Chubbe. Tonsemberera. Victor obusungu bwe nnina obulaba nja kukwatiranga amayinja ng'osemberedde gwe mission eno weeba ekulemi. Chubbe nze kankubuulire okuva lwe twayogera luli era bwe nadda eka ne nkwata essimu yange ne nzigyamu buli kana akabuwala bwe nali neesembereza obwo bwonna ng'omanyi kye ndiko okwetegekera kwegamba buli kimu ekyange nakirizaavinga olunaku olwo lw'olituuka n'oŋŋamba nti Victor. So kati kyembuuza kiki wabadde ki omukono gwabadde ki ogenda mu ddwaliro? Era waliwo mwami Jemba yatumye owa Uber nona ntwale mu ddwaliro tajja kusobola kuntwala naye tatuuka kyokka essaawa z'eddagala zituuse. Nze kankuwerekereko tugende. N'ekirala Kabiru wabadde wakamaliriza oba mbikoleko biki? Victor olowooza sikumanyi bulungi. Teeka ssente woolaba. Naawe weeremeredde osasulire nze bbiru y'eddwaliro. Kati nze olaba nemererwa okulya owa mulala n'alya. Sikulimba kati nze nsobola okulwala ate nesejjanjaba nenzijjanjaba. Tofaayo mukama wange mwami Jeba yakikozeeko. Obulwadde bukunyiriza nnyo bwe buti. Newe ne Victor ozzeemu ebintu byo. You look gorgeous. Thank you but ozzeemu ebintu byo Victor nze munayikola ku ddiiru eri. Naye kati kambuuze kuba essaawa 7 zigenda kuggwako nga ngimaliriza kye ŋŋamba at least onkwatirayo akantu akatini bwe kati n'okampa nengumirako waliwo bino abaagala nabo basooka akola obwo sobola okuwa kahaaga naawe kaba tekamala ogwayite kamala kale kangende kale kahaaga naye ki mpa yeeno ey'omugongo kubanga ate ey'omugongo waliyo ki naye Victor mmanyi kati ekikutaba mpe yeeno Moonlight, summer sky.
Hello. Je baleko mwami Jemba. Kale ssebo. Mu ddwaliro nvuddeyo. Naye mbadde nina kye njagala okukugamba. Anti ewaka tetusobola kwogererayo bulungi. Ko buli kaseera oba mu byakuyomba. Jemba sagala kuyomba. Sikubye kuyomba naawe wallahi. Nze abadde agamba. Nze simanyi oba lino eddagala libankubye olwaleero lyerintaanudde. Siri bubi. Leero mpulira nga njagala tubeereko babiri. Wanje? Naye naawe Jemba, kati omukazi omutyaku ki? Oyo omukazi osobola omulimba, kati Jemba oyagala nfuuke kojjaawo. Jemba nange ndi mukazi wo, kati olowooza nze mbeerawo nti nkuba omukazi nnyini. Mbadde nsaba at least omugambe oba kale mulina emirimu mu koofiisi oba sitekyo, maama we yakuyise mu kyalo ate ogenda malayo ekiro, obeereko nange. Jimba weebuzaabuza oba akakazi kakuloga. Kati kyogamba ekyo kinkusabye kinene nnyo mbu ngenda kukuttirayo. Kale ssebo. Naye Jemba, naye newe n'obuzaabuza otya, nja kufuna. Kale. Never sleep, never stop. Every shot from